Biwandiiko ki akuguzza ettaka by'alina okukuwa? Okimanyi nti oyinza okulemererwa okukyusa ettaka ly'oguze okuliza mu mannya go olw'okuba nga we yakuguzizza alina ebiwandiiko ebyetaagisa by'ataakuwa? Ate mwattu nga nawe okutandikira okumunoonya tomanyiiwo? Okuwona okubonaabona okulaba nga ebiwandiiko bino wammanga abikuwadde mu budde bwennyini bw'osasuliddemu ensimbi ze. Kakasa ng'endagaano gy'omukoze ng'eriko omukono gwa chairperson oba ogwa looya ng'ogifunako kopi. Kuba yeekakasa gye mba mukkaanyizaako. Bw'aba nga akuguzza kibanja, lisiiti z'obusuulu n'endagaano enkadde gye yagulirako ng'agikuwadde. Ekibanja kiba nga kya famire, bonna abavunaanyizibwako bateeke omukono ku ndagaano eyo. Ate bwe kiba nga ekibanja yakisikira, alina okufuna ebbaluwa eraga engeri gye baagabanamu ebintu nga famire oba ekiraamu nabyo n'abikuwa. Ate bw'oba oguze ettaka lya kyapa, bino byolina okwetegereza. Akuguzizza bw'aba nga akuguzizza ettaka lye lyonna ly'alina, katugambe abadde na ekemu n'akikuguza, ogenda kugikyusa ogigye mu mannya ge, gye mu mannya go, kye tuyita direct transfer, bino by'alina okukuwa. Alina okuwa endagamuntu ye, akafaananyi ke, transfer form ng'eriko omukono gwe, endagaano gy'omukoze, ne TIN oba ennamba gy'asuulyako omusolo. Bwe kiba ng'ekyapa kyakwesalako, katugeze akuguza alina eka bbiri, ali mu kuguzako ekemu. Oba olina okusooka okwesalako eka egy'oguze n'ofuna plot number, kituyita subdivision. Plot number enefulumira mu mannya go yakuguzizza oluvannyuma n'okola transfer oba n'okikyusa ne kidda mu mannya go. Mu nsonga efaanana bw'etyo, akuguzizza alina okuwa mutation form ne transfer form nga biriko omukono gwe, akafaananyi, endagamuntu, TIN oba ennamba gy'asuulirako omusolo wamu n'endagaano gye muba mukoza. Oluusi akuguza ayinza okuba nga si ye nannyini naye ng'akkiriziganyizza nannyini ttaka. Mu nsonga efaanana bw'etyo, alina okuwa ekiwandiiko ekiraga nti akkirizibbwa okukola ku bw'oyo nannyini ttaka, kye tuyita powers of attorney, era kiriko omukono gwa looya. Kiba kirungi ne weeyambisa abakugu ng'ogenda okugula ettaka ne bakubuulira ebiwandiiko bye weetaagisa okusobola okukyusa obwannannyini. Oyo ali mu kuguza ettaka n'abikuwa mu budde obwennyini bw'osituliddemu ensimbi n'owo n'okubonaabona. Weeyunire Solvent Asset Management. Consultation ya Solvent Asset Management. We care for your assets.